Sikitim sikimanyi. Otyo? Kiti. Bwena mazi mwusi indikira na agamba bagayo mwusi tiza. Na agamba mwuruwate ya temu kwa nabwe na agamba. Agada alimba. Mizamu ni mkubia ni agamba nawe. Jangu ndabe. Ororo no ya gala kuyo yota. Baba, chitegeera mpulira n'enzira mujuddamu njuwulira. Amaddu agakujjudde. Kaze emyaka ng'ebiri. Ng'oli naye? Naye nga toyoyotanga? Nga weekuumye. Otyo? Kakitaapa mbadde njagala onyambe omukubireko. Mpulire kikufu anjagala oba. Kati oyagala mukubire musabe nze nga nze okujja. Kuba wamuweereza enaagye naye olowooza enaagyo gikyaliwo tejaggwawo dda ate nze wakiza muwongere sente ndina esente oyina avaawa aveeyo ekiruula naye oluganda alumanyi kakati bamuyita ani bamuyita Catherine Catherine kangezeeko mukubire mudakiika emu eno ndabe bwakkiriza nga tulaba gwe gwani ino oliwa endeno gayaga kale kamugezeeko tulabe Catherine munange lwaki tojja n'olabako ku muno oba ekyo ekintu ali nakyo mwakijjawa jangu ondabeko kumbe byotegeeza birala temwagala kwogera mazima kyekizibu kyamu. Omwana mugambe nti muganda wange mbadde njagala ku lwokuna ojje tuyoyote naye owooza kimu jangu ondabeko alivaamu naye agamba nzije ndabe bulabi musajja nzireyo muzuuyo nvudde kiruwula ng'abireka olidde mugamba amazima ajje ng'ayese ti nze olidde naye abaana mbalimba nnyo nammwe mulimba jangu ondabeko kati n'abaana abaala nabo bakikwata omusajja kasita amugamba nti jangu ondabeko amanya bumanya naye kati oba ate okulaba ate kwakyuka ddi ne kuva mu maaso ne kudda ewalala atawo sinategeera bulungi ezoba mwami Kisule yananyambawo waye omukyala wo takwata musajja mukyala wo takwata simu muvuddeko banange mpolesya mukubire simu ombuulire kyoyagala mulekeraawo okweyogeza jangu ondabeko banange ekya naawe nyambaako anti mukubire omugambe ekyali wange jangu njala yoyota ndikendalonyambe nkuyambe kale nja kulaba naye mulekera ogamba abakazi mujangu ondabeko omukazi ajja asuubira mulaba na maaso ate gwe n'okola ki mwakkiriziganya mutya ajje nyoyote ennyongeza eno ennyongeza mutoka mumalirawo ani akulumya.